Tuingire mu kusinza ate n'atandika okipe gwe Yesu, okipe gwe Yesu. Olwo oli mu kutendereza. There's a way you drew the line between, which I want you to explain in 5 minutes. Abaluganda Mukama yeebazibwe. Bwe twogera kusinza Mukama oba oyogera naye ku kyali, who he is. Walukangeze waliwo oli ayimba olima n'agamba osaanidde, n'ayogera ku kitiibwa kye, n'ayogera nekya ya Katonda kyali, nga bw'onoogamba nti Katonda mulungi, ekyo kyali. Oba oyogera naye direct, oba toyogera nga bw'ogamba nti omuntu ng'omubuulira ku kyali nti oli mulungi, wakula bulungi. So bw'oba oyogera ng'ogamba osinza Katonda, oba oyogera ku kyali nga ye, his nature, embeera tekyuka, embeera temukyusa. So nga bwe tugamba God is good all the time, nti ye kyali tekigenda kuvaawo. Kati ate bw'oba omutendereza osobola okwogera ku ebyo byakoze. Waliwo enjawulo ng'omuntu bwe tunaagamba nti is an everlasting God, that is worship. Ku kyali kyennyini oyogera naye nga bw'obuulira kyali olinga amujjukiza ng'omusajja anaaba akwana omukyala n'amubuulira kyali si kyakoze. Bw'ogamba Mukama nti onjagadde nnyo oyogedde ku kyakoze, naye bw'omugamba nti oli mutukuvu awo oli mumusinza kubanga kyali. Ate ne tuba n'ennyimba nga zibuulira abantu ku Katonda, ne Katonda byali mu bulamu bwo oba byasobola okubakolera. N'ennyimba ze tuyimba nga zoogera ku mbeera, ng'omuntu abanga akuprompting okusaba Mukama, n'agamba oba Mukama tusabe, ogamba nti nzijukira onzijeye n'obulumi. olwo oluyimba si lwa kusinza, lwa kwegayirira Mukama, lwa kumusaba. Yesu beera nange. Abalabe bange kati tulowooza tuyingidde mu worship, tuba tugenze mu maaso ge tumusabe, kwegayirira. Kati ne wabaawo oluyimba siri muyimbi lugamba nti osaanidde, tuyimbe wamu, kitiibwa kyo n'ettendo buli wanga likusinza buli livu. Yali ayogera ne Katonda direct, tabuulira na muntu kuki ku Katonda. So Musumba wagamba tusinze, biki by'omanyi ku Mukama byali si byakoledde ebyo by'oyogera. Oyintegamba twemanyiiza okusinza n'okutendereza. Nga omukyala yayimba oluyimba, you are a way maker, you are a miracle worker, you are a promise keeper, that is who you are. Light in the darkness. Light in the darkness. Awo yali mu kusinza Mukama ng'amubuulira kyali. Ekyo Mukama yagala nnyo okiwulira, kubanga Sitaani tayagala tumanye kyali era tayagala tukyatule. Mukama awampera omukisa. Suzan Makula ku kingo tumwongere obugalo.